wange nga bwe tutambula ennaku zino zonna twasalawo tube nga tugatta emyoga ate nga tugigatta wamu n'okubeera nga tumanya ebifa mu katale sente bannange ezo ziraga waba busonda sente baziteekawa oba babukulira mu katale tuwulira abafuluma enkya abalonda obupya oba neeno gye biri olwaleero tutambulidde mu katale ke Nakasero twaga kumanya abe Nakasero mweyisa mutya biri bitya namwe bagenda kubalonda baba abagobye dda ng'empapula ze zitannatuuka tugenda kubimanya nga ate tusaze kyamani tutambula obutale tuze tubulambula endwadde tugenze tuzizuula naye nga mbajjukiza simanyi oba kano nako akatale nako kobwa president nga buli obutale bwe tuze tutambulamu ne byonna tugenda kubimanya olunaku lwa leero kujjukiza nti mukwano sanitizer bamukendeeza ebbeeyi oli wa ddembe okufuna ka sanitizer ak'olukumi ak'ebitaano ak'enkumi-ttaano akuswale okubeera obulamu obulungi masiki yo togyerabira ensonga lwaki nange ntambula nayo obulwadde bwa corona bukyaliyo mukayana babate bajja kubata ng'ate mugondedde SOPs nja kujjako masiki yange kubanga njagala owulira ebigambo byange byenjogera ate bikutuukeko era ekirala kyetukola tetukwata ku microphone yaffe kubanga tuba twetaaga Munnayuganda ofuna ebigambo ebyo n'omuntu abyogedde abeere ng'osobola okumwetegereza nti kituufu eyabyogedde tebabimuwanze mu kamwa sebo nja kusaba nkufuuweko ku sanitizer ate era ekinsanyusizza ne bano basanze mu butuufu ddala obulwadde babumanyi sanitizer nowaabwe si wange kyevudde nzija ne mulaga nti sebo kati nange kamukufe wadde ndi mu ofiisi yo sebo oli otya bulungi nnyo nja kusaba ojjeko mask munanga aliyo ndoza social distancing ogiraba these are 2 meters ze batugamba okubeera nga tukolagana naye kati omwami maze omufuuwa ate ne ku mulyango biraga nti ali ku kituufu mulamu so tujja kuwaya bulungi sebo ogamba otya nga wendi bulungi oli bulungi nga ndi bulungi ogamba otya ngamba bulungi sokose ekikkowe tugende mu maaso era nsizza bulungi ekikkowe era ndi mwetefu naawe bagoba maaso teri yangoba nze tebagenda bakulonda oba weerunda nalondebwa abantu era ne bannonda okubakuba nga mbakulembera amanya gange nze Mukiibi Richard ssente baba basuubuzi tuleke Nakasero banange tuli ku mutuufu nkugambe tuyitidde Nakasero olunaku lwa leero kaakati tulina ssentebe Richard Mukiibi Mukiibi simanyi bebedda nemanyiyo abe Mukiibi tujja kubuuza ye taatawo abe Mukiibi muganda wange ebyaddala oba just ebyomuziro muno tuli Lugave Mukiibi Richard mukatuliki wembatise binsobedde kakati Mukiibi ebigambo bijja biyitingana I don't know tetunaba ku meetinga mukyala Jatamisa Kabanda naye nga nayagadde nnyo tusooke tumale obutale naye tuwulire ebigambo bye kuba buli omu ayogedde ebibye ze mbutalaga obutale bulimu emivuyo sijja giyita migozo bano kubanga abantu tebeekubamba okwo gulimu obuvuyo bungi wano ewuwe Nakasero wali watya ewange wali kiriya nnyo kubanga pulezidenti yajjawo emivuyo pulezidenti yajjawo baali bakuteekateeka okulanga emivuyo pulezidenti n'abajjawo n'aleeta abakulembeze abapya ng'abantu be babalonze okulaba nga basobola okuwuliriza bye beetaaga era ewaffe tubali tukoze Mukiibi nvuga speed mbadde nkusaba olanga betunyumya yennyabo njagala tunyumye yennyabo njagala omutima gwo ogudde bwe batusooke tusse kikowe tubasiiza kati tunyumye Mukiibi abantu bakulonda bannonda nga bwe balonda President Museveni ekinsamusiza mu ofiisi nsanzemu President yalina 27 jaluka akafaananyi ako kakole close up such that abantu bategeti omusajja yali mulungi bamulaba okukaddiwa yali mulungi ate even that time yalina vision lwaki ayagala ensi abantu abasinga baagala ebintu naye nga ne bye baagala tebabimanyi ne ku gino emyaka already yali amanyi kyayagala kakati mwami Mukiibi ogambye walondebwa abantu bomuno mu katale yennyabo nga si bewabweru nga si president si bewabweru era abantu bakatale be bannonda wesimbawo ne baani twesimbawo n'abakulembeze abaliwo waliwo omwami Judy ne wabamu omwami Kiria ne wabawo omwami kale baleke tebakulumya mutwe gwe wayitamu eyo tuveeyo lwaki yo bajjukira gwe ali mu kintu kakati kale n'obawangula gyenze mpitira abamu bagamba nti gyenzize mpitira abasinga bagamba nti
nze mune ebbaluwa yange yajja munange nze pulezidenti ye yagimpa kale bannonda ne pulezidenti n'agimpa kati gwe bakulonda naye ne pulezidenti n'akuwa oba gwe bakulonda neera n'obeerawo nze bannonda nga KCC weeri nga mukama waffe yali weeri era yetulinako obuyinza era KCCA yetuwa ebbaluwa ebitegeeza nti nno olondeddwa mu bulungi ne bakuwa ebbaluwa ekakasa okulaba nga okola emirimu gyo mu katale era ebbaluwa njiina eyampeebwa mukyala Kisaka akulira Dorothy Kisaka. Dorothy munnange ogenda kunnyonnyola kubanga kati wakati wano waliwo ebitutabula waliwo abakulembeze abalondebwa ate ne president n'abateekako omukono n'abawa ebbaluwa etasaliddwako bbanga lyonna ate waliwo n'abakulembeze aba KCCA. So kyenjagala okumanya nti Dorothy bawadde bebaba bakakasiddwa KCCA abantu bebateekamu obwesigwa Dorothy n'awuliriza ekyabantu bebataddemu obwesigwa n'akola ebbaluwa enkakasa okulaba nga nkulembera abasuubuzi b'ennakasero abange obutale bwe buto bwe bukyali kubanga kati ate bye mbadde mpita ewalala gye mbadde mpita abamu bo energy bamina bagamba nze president yaŋŋamba ate nze nkuwadde ate nze ate kati president kati ate ono yawana Dorothy Kisaka. So kitegeeza wakati wano tulina abingi bye twetaaga okumanya tutya ngenda bikubuuza Mwami Mukiibi kakati gwe kitegeeza gwe omukono gwo oba ebbaluwa yo gy'olina ogiyina kumpi ebbaluwa weeri gijeyo tulina okugiraba kubanga njagala abantu bano actually twetaaga okumanya ebbaluwa eva ewa Dorothy Kisaka etunula etya n'ebbaluwa efubutuka ewa president etunula etya webyesanga byonna bya Luganda bikwatagana ebigambo bye bimu oba awo tujja okubeera nga twetaaga okumanya nkututte nnyo eyo mu bukulembeze naye sooka ombuulire nga bwe bakulonda chairman akatale kano bakulonda nga wava bweru wajja buzi oba jasi wajja ne ssente zo ne baga nti ate ono ayinamu we tutamuwaffe tuba tugudde akatale kano nze nina wenkolera nga nze ng'omuntu era nina ekifo kyange kyenkoleddemu okumala emyaka 15 era ndi musuubuzi wakatale k'ennakasero era emyaka 15 yenyabo kati gwe nakubuza ejjo ojja kuncawa kale okamazemu 15 najja nina emyaka 25 najja nina emyaka kale ekituufu kyakyo mukatale wakamalamu 15 abantu bakumanyi bakwesiga banneesiga. Okay, that is so good. Nti tebalonda bulonzi ng'oli wagamba nti gwe nti talagangako interest mu kintu najja ye n'akifuna bufunye si bwe kyali era abasuubuzi bennyini bannonda ng'amaze okufuna ebbaluwa ya president yawandiika ng'etegeeza obutale bwonna obuli mu Kampala obutale 15 bulondebwe abakulembeze abapya era abasuubuzi ne tujjayo okulaga obwetaavu tino twagala okulembera abasuubuzi njagale wantu awo oddemu wo n'amaanyi because nti bw'abanga president yagamba nti abantu b'obutale 15 mwetunulemu yennyabo mulabewo abasaanidde beesimbewo yennyabo mubalonde yennyabo ne bakulonda bambi n'oyitamu n'empitamu bulungi yennyabo nga tobbye tewaaliwo okubba n'oseka muganeba byaliwo tewaaliwo kubanga byali byakuwanika mikono byali bya mikono kati abatakulonda tewabanyigira abakola kano omanyi ne mukilasi wabayo obantuuse obeera mukulembeze bakyalimu mukatale mwebali obeera mukulembeze bonna atakulonze n'akulonze bonna obakulemberera wamu ng'omukulembeze Mukiibi wanje nnyabo Mukiibi omuntu atakulonda nga walabira ddala tewalabayo ku mukono gwe waggulu twogeze mazima mu myaka gye tebakyagikuba kiboko naye akulonda bwe tuyingira wano babiri tugeze nze nkulonze then Henry takulonze kyaluge ensonga osooka kwatazanya zonna nziwuliriza lumu zonna nziwuliza netenziwasenkanye kubanga ne ku ssaawa za leero nsanga n'omuntu nga yennyinnyini tanjagala ate najja n'afuna obwenkanya mu ofiisi yange naye nga naye yakimanyi tanjakolaki tampagira ate n'afuna obwenkanya webali
era osobola emitima egya zaabu bwe gito tegitera kusangika oba oli awo mu kibi ogugegwa zaabu kati omwebaza olweyembera kuba abasinga oli agati mukazi yawagira ani banesagala musinkana oyo nga buli appointment ezize tezikolaki tezituuka tukomewo eno ogambye ebbaluwayo yabeera nga omaze okulondebwa kakati Dorothy Kisaka natikako omukono gwakasa nti mutuufu ne stamp enene nnyo nti bakulonze Mukiibi Richard tukuwadde kakati emizogo wano gye tuwulira oba ebigambo ebiyitiŋŋana mbiwulira ne ku mpewo ezimu era mbiwulira nti nno okulonda kugenda kuddamu kakati ate nga pulezidenti agamwa akalonda ne babawa obimanyiiko ebyo mbiwulira nnyabo naawe obiwulira mbiwulira nange mbiwulira biri bitya ebintu ebyo mbiwulira naye mbiwulira ze manyi tebiri mu mateeka kubanga tuna mu kamera ebintu ebyo mbiwulira era nga ngamba bannayuganda ne bannakatale benkulembera nti nno okulonda tukuwulira gye kuwogebwa tino okulonda gyekuli aye okulonda gyekuli kulina amateeka ge galina okukolaki okuyitamu kubanga okulonda essaawa zino tulonda obukulembeze bw'eggwanga tulina register gye tutambula nayo essaawa zino ffe ng'akatale tetulina register y'abasuubuzi betukolaki betukulembera eteekateeka etandikibwako ddala first bwe tuva ku ekyo abasuubuzi betukulembera tetulina nteekateeka nno nga tulina register tetumanyi mu kulonda tugenda kulonda mu kuweeyisa kutya tugenda kulonda kwa mugongo tugenda kulonda kwa bokisi tetulina kuba kutegeezebwa nonda gye tulina kulondamu waba tuwulya buwulizi tugenda kulonda kati mubufunze gankuubo oba tulinde omunene bwe naba mutuuseeko muge nti tunnyonnyole biri bitya kyogambe yalonda ebyasooka eyateekawo omukono birondebwe teyali tabitegeera eyateekawo mu kuteekawo yagamba obukulembeze obuliwo busooke buddewa president yennyini ng'agamba mwami Tihabura yagamba obukulemberwa obutale bwonna obuli mu Kampala obwa gavumenti busooke budde ebbali eyomala okudda ebbali mukyala Kisaka ne minisita bateeketeeke okulonda mukyala Kisaka ne minisita ne bateekateeka okuteekawo obukulembeze bwa interim committee era obukulembeze bwa interim committee bwe butale bwonna 15 bulina obukulembeze obwa interim obwalondebwa nga interim era interim ffe nga abakulembeze baliwo a interim tulinda parliament kubanga yeteekateeka amateeka eyise amateeka agakulemberwa obutale era tumanye n'okumanya obutale tulina kweyisa tutya mu nteekateeka z'okulonda era tunakulya ddoboozi liva mu parliament kulaba nga lijjeteeka nga lijja mu state council nga tutwala tuno tulina enteekateeka bweti tuwandisiza abantu abalina okuyita mu mpeera bweti abalina okulonda kati ssaawa zino ng'oteekateeka okulonda onoomanya otya omukozi akola mu Kisenyi onoomanya otya omukozi akola Kafumbe Mukasa onooyawulawo otya akola ku Arua Paaka ffena tuliwo ki tuli wamu aye ng'enteekateeka eyo erina kuva mu palamenti negenda mu KCCA negisindikibwa wansi ku ground netegekera okulonda okw'amazima newandiika abantu nemanya abalina okwetaba mu kulonda kati okulonda okwogerebwako ffe ng'abasuubuzi tetukumanyi ebigambo byowulira mukwano si byange Queen Jennifer Nganzi omunoonyereza oba akuleeta ddala ebiri ku ground twasalawo tutambule tutegeere kubanga buli butale bwe tugenda mukana akatale kaweze kakuna bwe mazijukire nnyo twazokera mu wino tuzze tweyongera nga tutambula mu butale bungi nnyo olw'okuba nga twebuuza lwaki ebigambo bino biri bibuzaabuza kituufu obukulembeze we buli obunene ate n'obukulembeze obwo wansi naye ate nga nze mu bwongo bwange ndowooza nti omuntu bw'otema bagiyita nkolokolo ebitooke waggulu tebisigala biba bigenda kuba kitegeeza ki nti owa waggulu ng'olina ebintu by'olowooza okukola sookodde kuba wansi mukanyi omunaba mukanyiza embeera ejja kuba bulungi kubanga temukanyiza of course naye byolowooza tebijja kugenda maaso kubanga ebigambo bino byonna ngenza okulaba nga byonna bifaanagana ate nga abantu wano sibabulira nga nzijamba tukako butuuzirega kati ngontuuse njagala kino nakino tewamanya nakyoniita naye ekigambo kye naakafunamu kale sinabumalayo kangira nkyesigaliza tumanye waliwo ebikontana ne bano bye balina oba byonna bikyali bye bimu
owange akatale okamazeemu bbanga ki nga gwe chairman vako kugiri gy'okuliddemu nze chairman kamazeemu kati emyezi giri 9 myezi 9 kubanga najja ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'e11 kakati waba wajja 11 twali mu kunoonya bululu bwa pulezidenti awo kakati bwe tugeraageranya n'ebbanga pulezidenti lyabaddeko nga alondeddwe kitegeeza naawe guba myezi 9 gwe guno omwezi gw'omwenda kitegeeza naawe ebintu ekisanja ekyo kyatandika n'ekya pulezidenti ennaku nga 21 mu January nze nali natandika wali watandika nga bakulonda ku olwo nze nalondebwa ng'ennaku z'omwezi 15 nenyingira woofiisi eno tandika okuweereza abasuubuzi ng'ennaku z'omwezi 16 ogwenyini omwezi ogwa November so kitegeeza pulezidenti okulondebwa yakusanga wooli ng'omazemu emyezi 2 kakati munaye ebigambo bino nkujjukiza wali program bagamba kirange Queen Jennifer tunoonyereza tujja wansi ddala tugamba nti nga tebijja kututuukira ebiwaggulu nga tugende bituuka wansi kubanga tunatuuka wansi tugenda kumanya ekizimba kiri luddawa era tukikwatawa okukinyiga obutale twebuuza lwaki abantu bali kuyingira butale kumba olwedde n'obutale bulina endwadde waba measles mungi alikongolo alumwa kati omuntu agenda naga akasigale ku kkubo waakiri neme kulumba biri ebintu ebikola ki ebiri mu ndeeri kiki awo wenjagala ombuulire ddala olaba Nakasero aliko obunene bwenkana ki Nakasero tuyina yika emu ne desimolo ziri 42 olinako abasuubuzi bameka essaawa zino siyinza kukulinda muwendo gw'abasuubuzi kubanga tunakuwandiika kubala abasuubuzi betuyina kati osolooza nga tomanyi mu bantu boolina oba tusolooza ife gavumenti yajjawo ebyo gavumenti yajjawo omusolo yagujjawo kugamba bali kati abantu kati abetolodde kuno kuwa bweru lwaki bava ne bayingira munda nga tete ne munda tebali mu kusasula abantu abo bakuumirayo aba KCCA abakola ku bantu b'enguudo okubajjayo era tuli ife nga b'obutale ani oyo KCCA omutuufu kwa KCCA kinene ogambe Queen njagala ongendere wano bwe wati Queen department etutwala eya gender yeremesezza abantu abo ku nguudo era ffe nga bannabutale twekubira enduulu era twatuuse ne wa mukyala Kisaka nga tumuwa ensonga zaffe ng'abasajja be balemesezza abantu abo ku nguudo era abantu abo era bateekeddwako amaanyi basobola okuva ku nguudo ne bayingira mu butale obutale ffe tulina ekibiina kyatugatta wamu tukyalina ebifo mu butale ebifo birina ebifo ate byabwere munda mu butale ate byabwerere ebifo tebiriko ssente kusasuza ssente oyogedde ku kyokubeera nga abantu basasula kakati esaati gyogolodde n'obeera simaati ne mukyala we waka babirewo batya omusaala gujja ife nga ffe ngamba gwe abalala simanyi nze nga chairman essaawa zino ffe tukkirizibwa okulaba nga tufuna akasente ke bayita garbage collection. Garbage collection ava ku balimi baffe abava mu kyalo. Abalimi batuleetera ebintu mu katale k'e Nakasero. Katale k'e Nakasero kalina enjawulo n'obutale obulala. Katale k'e Nakasero kakola 24 hours. Tekaggalawo. Tuyina abalimi baffe abava mu kyalo abaggyibwako akasente akatono ako Kasero gubajja gubasibye ku nyanya zaabwe, gubasibye ku matooke gaabwe, ku nsuju zaabwe. Kasero yajjirako okulaba nga tosobola okumuyoola okumumajjirawo. Ke kasente akatono ke batukola ki? Mulyaza akasasiro mbufunze. Tufuna kasente ka kasasiro okulaba nga management esobola okulaba nga eyimirirawo kutambuza emirimu gyayo n'okulaba nga tuyonja akatale kusanga nga kayonjo nga bw'ogenda okasanga. Mukwano gwange ali program bagamba kino Queen Jennifer gwali eyo ngolowooza nti nno tebakolera bitole bya mmere. Nze bw'onganje okolera kasasiro. Bannange nze nabira ddala bitole bya mmere. Mirimu gya nakyewa. Abantu banji oli bamubuuza nti wayogera nti omaye abantu basaba emirimu n'agamba sente zayagala bamusasule naye nga nebyagenda okukola tabimanyi noka kakati ono asaba omulimu tagumanya aga nti nsobola bwawusigala oyagala meka 8
kakati n'omuntu usanga n'olujja tamanyi ku lweru kati lugamba omunana akwanga ayagala gwaki so kitegeeza ki nti bambi mwami Mukibi musimyeko kino kubanga actually I not had it from anywhere nga sente abantu mweze mukozesa kubanga olina abakuliko emabega kakiiko kaliko abantu bangi mukozesa okubeera bata n'obakuuma nga nawe abantu balyanga nawe olyanga ate toli bubi nti akozeseza akakasente akatini ate mwaka akatono kigenda muyamba era abantu okulaba nti osobola okukola mu bulumi ate ne mu bulungi nga sente zikoze ki zize so njagala mikwano gyo oba bwe muli ku kakiiko oba weeye ebigambo nga bisatu ebisobola obbagumya basigale nga we bali tebenyenya wadde mukyali akasasiro tweyanza nyonya bannange benkulembera nabo management ya Kasero nakati kyensinga obbakubiriza ennyo okulaba nga omulamwa gwatuleeta mu kulembeze muno kuweereza abasuubuzi bakatale ke Nakasero okulaba nga tuwa ebbaluwa ya President Museveni okuba nga tugiwa ekitiibwa okulaba nga ekyamuwandiisa ebbaluwa eyo nga abasuubuzi be bali banyigirizibwa mu mbeera z'okubalembeka omusolo omuyitirivu okubeera nga babalembeka omusolo omuyitirivu bakubwa bayisibwa mu mpisibwa etali nnungi okulaba nga nkubiriza abasuubuzi bange bakatale ke Nakasero okulaba nga ffenna nga nze empajja bakulembedde nga tukwata bulungi abasuubuzi bakatale ke Nakasero ng'emize egyaliwo mu bakulembeze pulezidenti byazze waliwo emize egy'okubeereka abasuubuzi emisolo emingi n'abawo emize egy'okukuba abasuubuzi obbakuba ng'abaana abato emiggo era nga woofiisi tofuna kuyambibwa okuyambibwa bakubanga okukuba nawe bakubako kuba walimu nga kola tebannakulonda nze nalimu nga tebannabakunnonda aye nze obaddize saakubwako kubanga nze nakuzibwa nga oluusi ndi mwana wa mpisa nali senyigira mu bintu bya fujjo nze banzala wano bamunaanika Luweero yenyawo basajja ba Kabaka tumuli awo kumpi kakati mwami Mukibi Richard chairman wa Nakasero yenyawo Nakasero ono ogambye omaze mu myezi 9 wakakolayo COVID kati mbutuufu nze kati gino emyezi 9 Queen nze kati bino byombi kakasa mbinako tik Queen kyenjagala okukakasa ku myezi 9 binakola katale ke Nakasero byensobola okutotolako ko ebitonotono aye nga tinga bingi obakanjogere byonna kyensokerako ddala TV ya gavumenti kyensokerako ddala abasuubuzi b'e Nakatale ke Nakasero baali banyigirizibwa ku mbeera y'amasannyalaze ne ku mbeera y'amazzi era nakola ku mbeera y'amasannyalaze amasannyalaze ku ssaawa zino Katale ke Nakasero bali banywera ku uniti ku nusulu 10 essaawa zino banywera ku 750 nga directive ya president bwegamba bwenva ku ekyo nenzira ku mazzi amazzi abasuubuzi b'Akatale ke Nakasero baali banywera amazzi ekidomola ky'amazzi ku nusu 5 ne nusu 3 wotambula essaawa zino otambula tapu ne tapu banywera nusu 10 ku tapu embeera gye tuyisemu ya covid amazzi mbadde nga bawadde ku bwereere nga amazzi wonna wogenda ku tapu osena paka wokola ki bwoyagala n'ogafuna ku bwereere nga nvudde ekyo nzize ku mbeera y'obuyonjo embeera y'obuyonjo naye nakajja nga nakamala mu ofiisi muno omwezi gumu neteekawo etteeka ntino mu luvannyuma lwa myezi 3 tugenda kubatooza Akatale ke Nakasero era Akatale ke Nakasero kuva mbanya naye akamala nakooza emirundi 2 nga kakuutibwa bwenva ku ekyo kyenkoze toyize Nakasero ne bwe bakulambuzaamu essaawa zino otuulayo zaali nkyafu nnyo nga mbi nnyo ng'omuntu osobola nakuziyingiramu aye essaawa zino munnamawulire waali ne bw'ogendayo otuulayo n'okolayo ne byoyagala byonna mu toyize Nakasero nzigezezaako okulaba nziyonja era zirabika bulungi bwenva ku ekyo nzira ku neeyisa ya management yange abantu bonna Nakasero baali balina obulumi ng'abakulembeze tebabeerawo
katale Nakasero nakugambye okuva waggulu fe katale ke Nakasero office yaliwo nga tebafuna buyambi essaawa zino baali tebabeerawo n'omukulembeze yennyinyi yali tabeerawo abamu otambula ku gulawundi bakubuuza Kakuuza yafaanana atya yali omukulembeze essaawa zino nze ow'emyezi 9 ne bw'osanga ku nsonda ne ku nsonda bamanyi Mukiibi Richard ye mukulembeze abakolaki abakulembera tubeera ku ofiisi kuno okumala essaawa 24 nga tuwuliriza ensonga z'abasuubuzi 24 obozze essaawa 8 ogw'ekiro ofiisi yange ebanzigule okulaba ng'ewuliriza ensonga y'abasuubuzi nyabo wetuli tubeerawo ne tubeerawo okulaba nga tuweereza abasuubuzi twakwogerako ogambe n'ebintu nga 10 1 2 3 4 5 tukyagenda maaso essaawa zino akatale ke Nakasero kaali tekaliimu nkuubo ng'omuntu z'oyinza okulaba nga waliwo embeera etali nnungi nga ebintu toyina w'oyita ne tukola ne management yange okulaba nga tukola amakubo okulaba nga abantu bajja akasomo tugulako ebintu balina ebayita tugulako ebintu bwenva ku ekyo taleke Nakasero twayina ebifo ebifumbirwamu ebyokulya ebifo nga bikyafu era ebifo ebyo tugezezzaako management yange okulaba nga tubiddaabiriza ebimu ne bizimbibwa ku mulembe gwange gwe naakamalako emyezi 9 twayina okusoomoozebwa akatale ke Nakasero tulina abavubuka baffe abaasangibwa nga abavubuka balina empisa gye baali bayisaamu embi ey'effujjo banywa enjaga babba obusimu bw'abantu bakola ebikyafu byonna babba abasuubuzi baffe abatuleetera ebirime ku katale ke Nakasero abantu abo baana nga babulwako ekintu kimu kukwatibwa bulungi obateekateeka abaana abo nabateekateeka era balina ekifo kyabwe Queen mbadde nkusaba nga tonaba kuva wano otuukeko mu nkambi y'abaana abo ofune message yaabwe owulire ebirowoozo byabwe owulire embeera gye baalimu ku ssaawa zino nga mbateeseteese era buli mwana ne mukolera omudaala nga tateeka bintu ku ttaka ne muwa omudaala abaana abasukka mu 7 balina emidaala era baweereza bulungi naye essaawa zino kye bakyabulamu kikyammanji wakiri ekyali kintu kimu aye nakyo nakitandiseeko ekya capital tebalina capital era nsaba ampuliriza essaawa zino gavumenti KCCA etutwala abaana abo webalekebwa bwe batyo batawaanya ggwanga bannyambeko bankwatireko okulaba nga tuteekateeka abaana abo tubongere mu bubizinesi wabwe balina obutono balabe nga nabo bafuuka abeeyagaza. Ebigambo by'owulira mukwano okujjukiza si byange nga Queen Jennifer bya Munnayuganda oba bya chairman ow'e Nakasero Mwami Mukiibi Richard Mbula Kalevu gwe tuyise leero obutale tukyabulambula era bukyalimu naye ekyenjawulo kyendabye kate mukana akatale obuyonjo obwo naddala nze buntabula kakati Mwami Mukiibi oyogedde ku mbeera twogedde nnyo KCCA obutale wonna wempitira abasinga KCCA baluma KCCA newo ya luganda lwo KCCA eyo olwaki etuluma KCCA eyo yalibadde nnungi era ffe nga ffe tuli beeteefuteefu okutambula ne KCCA aye KCCA erina ekizibu kya gender KCCA erina ekizibu kya gender bw'aba siriimu gender we wali obuzibu bwonna mukyala Kisaka mukyala mulungi era akyatukutte bulungi ffe ng'aba Nakatale era mukyala Kisaka tukusaba maama oyongere kulaba ng'okwata ne ku gender nga ffe bw'otukutte obulungi ne gender yeeyo olabe nga ogikwatako bulungi kubanga ffe ng'eno ku ground egaanyi okutuusa eddoboozi ly'oligituma kulanga gituusa abasuubuzi bafune bye balina okufuna mu kitongole kya KCCA kubanga yetwala. Mwami Richard Mukiibi ebigambo bye bingi ate birungi naye
byonna tujja kumanya oba yeye mutuufu oba mbuno naye tujja kubimanya ate lwaki tetubimanya kakati mwami Mukiibi ng'omaze okukola bino byonna kiki kyogambayo nti kino tonnakikola bakongereyo akadde oba kati ne bwe tulonda ati nze nkugambye essaawa zino andiza okuŋŋa nti Queen najja kuweereza abantu bange mbawadde amasannyalaze mbawadde amasannyalaze mbawadde amazzi mbalongosereza bwe bafumbira emmere walungi kati ne baŋŋenderawo nenzire wange pulezidenti naŋŋa nti tuli lino nze nkwata obukwasi kubo nenzire luweero era Queen nze kinjagala okwongera okugamba abasuubuzi bakatale k'ennakasero bakyakwetaga nze mbabuulira amazima essaawa zino mwe mwasindika okubakulembera era essaawa yonna emuŋŋambira nti nno nzire ebbali ndi mweteefuteefu okudda ebbali ne kyemba nkozeeko ekyo kyenkoze kyembawadde era essaawa zino Queen nkubuulira nga sikulimba oba okukola ki nze nga ssentebe w'abasuubuzi akatale k'ennakasero mu bigambo byange tebinaakukeera nkya kugamba tino saagala kulonda era okulonda ffe tuli beeteefuteefu okuyingira mu kulonda okulimu amazima n'obwenkanya ekigambo ekyo neyansanyo neyanzege mwami Mukiibi ensonga lwaki nkireese nti waliwo abawakanya nti kulonda ate naja tibisa naye nagadde okulonda oba kiki kukola ki kujja oba bitya kimpadde essuubi nje essanyu lingi nti gwogambe nti bwe kijja nga kiri mu nteekateeka nnungi okyaniriza tojja kukiwakanya sikiwakanya amu n'omundi n'ogumu kiki kyosaba pulezidenti nve wano kyensaba pulezidenti Museveni pulezidenti Museveni tokaaba gwe watuwandika ebbaluwa gye wawandiika nga ffe abamu tewali tutugimanyirako n'owandiika ebbaluwa olw'obulumi w'abasuubuzi abaali bayisibwamu obulumi n'owulira amaloboozi gaabwe nga balina obulumi bayisibwamu ku ssaawa zino obulumi bwe baali bayisibwamu n'owagala n'obujjawo okulaba nga abantu bayita bwe mu bulumi n'ojjawo obulumi bwe baali buyitibwamu era essaawa zino pulezidenti Museveni tukusaba omukyala Aisha Kabanda nga njogera n'aba pulezidenti Museveni Aisha Kabanda ntunula mu kamera bwenti directive director mukyala Kisaka yatutwala okulaba nga obutale tuli wansi wa mukyala Kisaka era tusaba pulezidenti Museveni Aisha Kabanda omukulembeze minisita tukuwa ekitiibwa aye naffe tuli bakulembeze abalondebwa abantu aye tuwulya buwulizi bigambo byogerwa ku marediyo ku mativi ku biki aye nga ffe abakulembeze abasangiddwa mu bukulembeze bw'osanzeewo kubanga nze wansangawo nga nkulembera abasuubuzi bakatale k'ennakasero aye sifunangako kuwulirako tuwandiisa amabaluwa nga tukwetaaga okutuwako mu ofiisi yo aye amabaluwa gaffe tutuddamu wabula tutuwulira ebigambo byoli mu kwogera tetumanyi gye biva tetumanyi oba biva mukama waffe pulezidenti Museveni yatuleeta mu bukulembeze okulabanga gyabikutuma tetumanyi era twagala otusangeko otuwulirizeko gaffe abakulembeze aba interim committee olegeere kizibu ki essaawa zino tulina obulumi bw'amaanyi nnyo oyogera byoyogera ku ground totuukako ground ez'obutale wajja kuweereza ffe bantu abantu tukwetaaga ojje tukuwulire kiki kyowuliza abantu era tuwulira buwulizi byokwogera tuwuliza buwulizi leediyo emu gye tuwulirako ebyo byonna byonna ebyogera ku butale tetulina leediyo ndala zonna zitukolaki zituwulirako butale wabula tuwooza tetulina omupango ne leediyo y'emu gye mukolaki gye muyisako amawulire era eyo kitiibwa pulezidenti wabanga waliwo omupango ogwo guliko ensonga za Aisha Kabanda ne munnamawulire omu akozesa amawulire ago esaagala kwogera mu mannya gano abeera nga yatabangula obutale pulezidenti Museveni eno TV ya ggwanga ebigambo bye tutwala byonna bituuka mukulembeze bulungi era oba oli awo yeetaaga okumanya yennyini lwaki embeera eno eri bwe lwaki embeera eyo embeera eyo nga bwe njogedde ajja atunnyonnyole naye ajja ati Kabanda oyo ayina okutunnyonnyola ebigambo abiroota bamukaka balina bye bamusibira namuga yeyogera kiki lwaki bifulumira wamu era munnamawulire oyo bamuyita Farida Bongole tajja ku gurawundi tamanyi kibeera ku gurawundi wabula akola amawulire ge mu woteeri ffe twagala munnamawulire nga bozze ojje ku gurawundi
okola amawulire go wakula ku ground. Aye Farida Bongole akolera amawulire mu ziwooteri. Kirabika balina oluwenda ne maama we kubanga nze nawulirako oba maama we oba ki Aisha Kabanda wabanga balina oluwenda nga balina ekimera kye bagoba tubaye tusaba okitiibwa pulezidenti okirinyemu eggere kubanga ffe tutambula bulungi n'omukyala gwe watukwasa Dorose Kisaka era nyongera okwebaza omukyala Dorose Kisaka okulaba nga emirimu nga bw'ogikutte nga mukama we yakusindika okulaba nga abasuubuzi ba wansi bafuna obwenkanya bafuna ebintu ebyali biriwo okulaba nga obikutteko kulanga abasuubuzi basanyufu. Ebigambo banange byowulidde mukwano si byange ebigambo bya Munnayuganda ddala ku ground gyensi gyategule ebigambo twagala okuddala mu butuufu okutega twetwewunya munnange kati bye bituwulira eri nogana nga tewavaayo kanyigu kati obutale butambudde kati guno omwezi gwa 2 naye tubyogedde abantu tubasojja naye bali abamu tebali mu kuvaayo ate bekweka nkusaba nanyini genda nja kutuukako tuyina okumanya mukyala Dorothy Kisaka abantu bano bakweseeko nnyo ate bakwinamu obwesigwe nkusaba eddoboozi lyabwe olitwale nkyali mu katale Kenna Kasero nga sina kusiibula chairman yenyabo chairman sina kusiibula naye ngenda kusiibula yenyabo ebya president obyogedde kakati ate abantu ob'okulembera bo oboogerako ki abantu bange benkulembera nyongera okubeebaza beebale kubeera bakakkamu ate beebale kubeera okulaba nga tutambuza wamu ebintu byakutambuza akatale kaffe era nyongera okubeebaza n'okwongera okulaba nga tukolera wamu Nakasero sigenda kubanga nze ngenda okwogerebwako nga Nakasero njagala twogerebweko lumu nga Nakasero nga ffena tuli ekintu kimu kyenkola namwe mukifunamu njaga tukolere wamu tuweereze Nakasero essaawa zino twogerebwako ffe ba number 1 mu butale bwonna etubanga tuli ba number 1 tulina okulaba nga tukola ekyawukana ku butale obwenjawulo obutwetoolodde tugezeewo okulaba nga twekubiriza okubeera abayonjo okubeera nga tukolera wamu n'abasuubuzi okulaba nga tutambuza management yonna kugenda maaso. Munabagamba ki munange njagala okwawulira ebintu bino bibiri tuyina Hajat Aisha Kabanda oyo ali mu parliament ate tuyina Misa Kabanda ate ngoye minister wa Kampala bwe tutegeeza emberebezi yonna kwetambulira tukyali mu katale Kenna Kasero ebigambo bya chairman mbiwulidde tevaako bagamba ki program ne kuli Jennifer nkyaliwo nnyo. Bonji tutakwa tuwatasaka bakulembeza ab'ensolo kati tandise nono mwami vice president nano mwade wa vice president tomanya kanunda hizo kukwera nemepukujjako vice wa katale Kenna Kasero market akatale kano banange vice olio tukimanyi vice abana yokuddala eryo tino oli wavaawo yaddakawo kisinzira ku ssemateeka nedda byibona Uganda webikola ssemateeka wa Uganda si bwalyo kyali Tanzania kyoga tisibye byo ebyowana biri bitya tujja bitegeeza muliramu enjakwini tusomese gwange byonna byebimu ebyawano ssemateeka mulala kale olyote munnange bulungi nyabo mukujukiza mukwano bande ba corona jebuli ate era bulwaza ate buta ate ina bangi abakuliko emabega gobosalawo ffe ate manya nti bangi bolunya naye nebaza nti abakatale Kenna Kasero mbasanze balina sanitizer uno sebulukazoke nkongera eddala obakanaggwamu banagula akalala nange kankeyongere kakasa nti butuufu tuli bana bulungi nnyo era tuleseewo social distancing tuba tujjako masiki zaffe lwazo nga twatetaaga otulabe bulungi bye tukugamba osobola okubeera nga obitwala ng'asonga kakati mukwano gwange amanyamu Ntambala Alex akatale kano kasanze otya ebbanga ly'emyezi 10 nawe wakajjamu kabadde ali tukulemberedde gye mukulemberedde kubanga wawadde emyaka okuva 2007 kutuuka 20 mu gw'omwenda mu gw'okumi n'ogumu twajjira
embeera wano ebadde mbi nnyo kuba abantu bwe tojja kukola kusibira abantu ku madirisa n'asula ng'ayimiridde ng'abantu ba bulijjo kulembeze bannaffe balina empingu ezibeera n'abasirikale ekyayagala kyakukola bagamba nti nange nkyewunya ne President Museveni yeebuuza amaanyi bagajjawa kwe kusalawo n'abagendeeza ku kisa kubanga omuntu abakwata omuntu munenga mukulu n'amukuba embooko President si kisa ensonga zaine engeri gyazikwatamu neyeetegereza neyeetegereza n'asalawo amagumba gakyayunga embooko y'ekikulu eyegumirika egayunga naye byebiri mu Afirika naye tobaza Katonda nti kati byavaawo ku bukulembeze byavaawo kakati erinnya lyo lineerabidde Ntambala Alex mukulu Ntambala ogambye banga mukulemberedde emyaka 10 myezi 10 kakati emyezi gyo 10 akatale kano kato kasanze otya myezi 10 abantu balina ku buweerero bakola emirimu gyabwe kiragiro kya President kyajjawo emisolo gyali gisolozebwa ku midaala ne lockups ne giyimirizibwa era abantu tebawa wadde twali tugenze mu kooti 215 kooti n'ebiyimiriza era yagenze era okwongera ekiragiro kyalese mu baluwa nga ffe twagenda mu kooti n'eyimiriza naye nga abantu badde babakako okuwa ziri ssente nyingi era abalimi ababazze abange tuline vice wa katale kena kasero sagalo kusabwe mwami Alex bwe tuli naye atubuulira emitendere egitibwamu okufuna akatale kena kasero wano ngo yagala omudaala oyitawa era bibeera bitya mulanga emyezi 3 kati abesenzawo nga teginaweereza 3 mbakola mutya ate ka weesenza otya yizo kera nze nenda babantu bagenda mu kyalo ku kolona tebakomanga naganze nkoyo okubeera anti kati tuli ku mateeka obwogamenyi kesi sejja ne kwata ne kusimba mu kooti bweneta ekintu kidogo teyagala byakimpatiira ate bweneta ekintu kidogo ekintu kidogo anti tebibeera mu butale okola akatala k'ekimpatiira mu Kampala kimenya mateeka okolera mu nkuubo kimenya mateeka okolera mu luguudo kimenya mateeka awo hawerese mungi vice abantu abo balemedde awo ku nguudo awo olaba nga nejjamu akwatirira n'olulanga emotoka yagala gisuula otambuza ebigere lwaki webali nga kati gwe vice ogambye abantu abo webali olw'enkyukakyuka y'ensi tebabawerebwe no enaku katumaze emyaka olmost omwaka gumu tulina akavuyo obulwadde bwa coronavirus ekikosezza n'ebyenfuna bya gavumenti naffe tutafuna ne gavumenti batalina ssente osanga bali badde bateekeddwa ne bakola ki ne babeerako balaga kuba akatale kano ketuliko naffe tuwandiika mawulwa twetaaga bakazimbe ttaka ddene liriko obustructures obutagasa bantu tusobola okuggyako singa kakyusibwa naye bwe kabeerawo kati tubeera mu kanyigo ate era waliwo obulwadde vice bwe nnyimirira wano bwe nti nina engeri gye ndabambuleera ennyingi ezo ebituliize baafumita ze batungatunga ziba zitya lwaki ambuleera ezo nnyingi tewaliyo ngeri gye batusobola kukizimba nga enkuba bwe tetunyigiriza nnyo anti kinkugambye era President twamusaba dda nekesi tuzimbira akatale kano kakyuka era enkayane zakavaamu zava ku kuzimba ne bagezaako kwagala okuwa abasuubuzi abatakikwata bulungi nekyononeka soka tusaba gavumenti ekoleki etuyambe ezimbe ebyambuleera ebyo yali parking naye olw'enkulaakulana y'ensi abantu nga tebalina bakolera kesisi nekizigana naffe n'abakulembeze abantu bakolera wejjamu Alex gamba naffe bakulembeze anti sinze nkulembeddeko nzekka kati yes kakati aliwo Doris Kisaka era bwe yajja yakiriza ambuleera ezo zendabetuli kugamba ng'ogiraba emu egamba alo natera okugwa ambuleera ziriwo zitukula njeru zonna mpya ekyo fenga management tulina okulaba nga zinyirira naye nga KCCA mukyala yagamba abantu babeerewo bakole olw'embeera eriwo buli omwana onye ekyokulya Alex katale chairman yayogeddeko nagamba nti kakola essaawa 24 era nankakasa nti ne ofisi yammwe teggalawo kyakamwe bakamumpalompalo webakesako eriiso limu ate eddala neritunula oba omu bwabeerawo emisana omulala abeerawo ekiro mukikola kiti amasanyalaze gebiwera nga gagenda bannange amasanyalaze gagenda naye kati mulimu twafunye abatudduukirayo batuwadde ettaala za sola weziri ojja kuziraba kugamba bwe gagenda zo ziba zaaka tebakyafuna buzibu
obuzibu tebubeera bw'amaanyi wadde tezinaba kubonawona naye nga pulogulaamu eriwo yakuzibunyisa wonna kale era yaddeyaddeko kubanga luli ebadde nga nzikiza nga buli muntu akoleza akasimu ke obulwadde bwa korona bulokozesa butyaka abantu mukatale bano abantu bamumaalina ennyo mukatale bakyalimu nga bwe baalimu oba abantu bwe bwayitirira bayimirizibwa nga tukolera mu mpalo tuteekawo abantu banaabira engalo ojja kulabawo ng'olambudde tulina sabbuuni baatudduukira banaffe natwayo ebidomola bya sabbuuni naffe tubadde tugulanga ffe nga management ne KCC yatuwayo mu busozi bwayo yatuwa masikisi KCC yagaba masiki abantu bayimirizibwa ne bakolera tubasomesa okwewala ne tukeberako abantu nga 8 tewaliwo obuzibu ate kati tugemeddwa n'olwaliro bagema wali kati mulundi gwakubiri nga bagema mu katale era nange bangema ne bannange bonna kakati mwami Alex njagala ontemeretemere nti singa Queen ava mu Katanga bantu kikaki era bitundibwa ki byensuubira okusanga mu katale k'Ennakasero mu katale k'Ennakasero okwawukanaako n'obutale obulala tulina bibala temulimu nnyongoye temuli masowa ga produce tulina bibala ennyama enkoko pozi n'emmere enfumbe tulinamu ebintu ebyo n'ebyamu kuliko ne lookapusi ezimu amaduuka omulabi wa program bagamba kindoza muwulidde obutale buno bayirayo bwawukanira ddala kubanga bwetuze tutambulako obumu ate bulimu olaba nti leva eno etunda kino leva eno etunda kino ate oba enemu ekola kintu bwekita ate oba enemu ekola kino bano bakugambye tulu naye engoye teziriyo era naawe atekeko okuleta bizinesi mu kataleko Kannakasero toleeta kubanga bo baagala bibala ebivunda baagala emmere ey'omubwangu eriribwawo ate ne baagala ng'oyagala nkoko ng'oyagala nnyama nnungi ebyo vice president wawano gira gwe vice wawano ate ani agala nsabirayo ekigambo eri gavumenti yaffe eriko kyogaa nti kino Queen president bwakiterezaamu akatale kano kagenda kuba kateredde bigambo bibiri sijja kusaba kimu nosaba bitaano kisooka embeera gye twagiramu twali tumaze emyaka 15 tewali ddembe abakulembeze abalala nga tebavaako tebalondebwa bakola nga bwe bala pulezidenti yabasikambula mu sikambuzi n'olwekyo bwe tubanga waliwo abaagala okuteeka kati okulonda tetukugaana naye tukwate emitendera dikyese yakolebwa abakesisi ate bagenda nayo tebagitimbangako tetumanya ani asaanidde okwesimbawo ani alonda munne tekinnamanyika ate sipiidi eri wakati wano gyempulira ku radio CBS Mufalida Bongole byatambuza ne Misa Chala Kabanda ebyo bagambye nzina dude nga nzike nyine ku CBS nabaddeko okukosa romande nga bagamba nange nabiwulira kulonda kuli mu weekend obuiki egenda okugwako tewali gye setimbiddwa nga kola kulonda mu Uganda bikubeera enkala mugenda muzikebera ne mumanya ani alonda ani kulonda kuli kutya okwero si kwali kwa layini kati tumanyi kwa katale kukunaaba kutya ate olina agamba mu weekend tugenda kulonda tusindike kino tusindike kiri ate nga abakulembeze ngaffe tetutudde kulungamizibwa abo abatutwala ababyogera n'aba CBS okulonda kubulayo wiki mmeka yatuga mu weekend nayo endaba eri mu kugwako eno naye teyatugambye ngaffe bayogedde ku CBS amaloboozi gabadde wakati w'abantu basatu Hajat Misa Kabanda Misa wa Kampala ne omukyalo Bongole wa CBS babiri ne deputy wa executive director Mwami Muyimbazi ne babadde ku mawulire bali basatu ne bakoonako ne kwala sisaategedde oba oli omukulu oba wa central tebayawudde so kale kintu ekyo kitaaga kukwatibwa na bwegendereza abantu banaaba ab'okulonda bateekebwe bulungi ate tumanyi ani alonda kireme kuleetawo mivuyo ekijagalaza abantu batakola mirimu gyabwe ng'abalaba bazze kukola tebali kwebyo mpozi ekyokubiri akatale ketumwako Ennakasero mutuufu kokeetaaga kuzimba ne kakyuka ne kalabika bulungi ne kabaleka Pulezidenti Museveni kyetumusaba atuyambe pulogulaamu y'okuzimba akatale kitutere mu nkola mu bwangu
akatale kabe nga kasobola okuyamba abantu abangi nga tebali mu mbeera nnungi. Abantu boolaba wano bali mu byambuleera, enkuba ebakuba, kolera bweru, kibuyaga afuuwamu. Nange kyembadde nkubuuza ekyo ngamba mwasalawo bibeere nga anti olw'embeera eriwo embeera ennungi mugyagala tugisuubira mu Pulezidenti Museveni. Ekyokuzimba bwe kiba kisimbiddwa ekizimbe kino tetuddamu kubonawo. Nga nkusiibula embeera kubeera nga abantu bakolera bwereere nga temulina bye mwagala okutereeza eyo ogyogerako ki gamba Pulezidenti? Embeera y'okukolera obwereere nga waliwo bye tutaba okutereeza si nnungi kubanza ebbanga lyenkoleddemu bino tubadde nga tusasula mu kesesi naye ebaddewo olw'embeera enno eyaleetebwawo abakulembeze abaaliwo bagezaako okulirizinga amataka gano. Toyanza tweyanzenge olina famire yo oba eri mukyalo mbeera nabo bazumireku omukyala bataye baagala nnyo omukyala agambala n'abaana mbatumidde era mbaagala nnyo. Munange ebyomu katale ka Nakasero bikyalanda ndawe mpabula kati nyingi nnyo waliwo ate alina ebyama bya Nakasero nga ate yabikuma ate yabitereka yayabya ate yasadula oba yatereka tulina secretary wa Nakasero markets akatale kano bonna bakalimu tewali yampadde buvuna buddo bwa Nakasero ate ne lwaki kali bwe kali naye kyojja kukibuuka kangende straight ne mukwano gwange nanyini papula nanyini byama bya Nakasero oli mutesero jendi mama mwebale kuweereza gwanga kale munange webale kubeerayo naffe batubeezaawo bakama baffe nja kusaba jeko masike kubanga njagala akutwala mukamawo oba ne gwoweereza akulabira eddala neyanziza mama amanyego amanya nze Ntambazi Haruna secretary wa katale ke Nakasero secretary Haruna goyina ebyama bya katale bwe kiri mama gotusuula akatale ka Nakasero bagwokambusa twambuka bwambusi byonna nga gwe muvuzi ye biri wano kakati Haruna ntambudde mu butale bungi nnyo ate nga kyambutambulamu wanga obutale buli 15 ate nga kinkakatako okumanya ebizibu n'enduwadde bw'aba siriimu bino ebitututu ebinene biruma mu butale birabikamu ebiri bingi kakati kana ke Nakasero ebirwadde byako bivaawa sokere ku kako kennyini kotwala ebirwadde bya obutale naddala Nakasero tebyawukana nnyo na butale bulala naye endwadde yonna etandikira mu jenda erejja ebizibu bijja kuggwera mu jenda. Okusookera ddala obutale bwali butambula bulungi ku biseera byaba Meeya Yiga naye awo mu kugenda kwa Meeya Yiga okujja kwa Mwami Ssebaggala okwasooka ne wajjawo Mwami Ssebaana awo President we yagambira kubanga mu nteekateeka ya kanso tewaliwo we bagambira kutunda butale nga babuguza abantu obutale bwalinga bwa gavumenti etteeka terikyukanga naye President we yawa ekyanya nti abantu ababulimu be baba babukulaakulanya awo jenda netandika okufuna omululu ekizibu ky'obutale mululu oguli mu jenda era okuva mu 2006 2007 President we yayogerera nti obutale babuwe abantu ababukoleramu jenda yakyusa ekiragiro kya President newa abantu bamusiga nsimbi abebbali okugeranga basajja balaba wano mu katale kaffe wano gwe baali bakawadde ng'ate police ekiragiro kya President Museveni kyali kigamba kuwa basuubuzi abakalimu okwo kwali kweyagaliza kw'abantu abali mu jenda okubanga bakyusa ekiragiro kya President nakati kyekibonyaabonya obutale bwonna kuba bamanyi buli awali enkulaakulana y'akatale byanfuna baagala kweteekamu kati kankuwa ekyokulabirako ekirala omukyala Misa Kabanda yakajja ennaku 2 mwezi gumu naye olaba abali mu jenda wamu ne director ne deputy ED omwami Luyimbazi bamuyingiridde bamutandise omukozesa
era kati owulira avudde ku mirimu gye gyonna gy'alina okukola afokasinze ku butale ng'ate obutale buno bulina kulibwa idi na nkulu w'ekibuga yalina okuteekerateekera obutale naye kati owulira linnya minisita Misa Kabanda azifu talina mulimu mulala gw'ayinza kukola naye ng'ebyo byonna biseetingibwa genda yemuli okumpi yemubuzaabuza pulezidenti yayisa bulungi ekiragiro ekitegerekeka bwe yalaba emivuyo egyo gyonna amaze okusasula abasajja balaba agenze bwe baddamu okuwa naddala wano mu Nakasero market bawa bakona ba mikwano era tebategeka tebayita mu PPDA fe abasuubuze bannannyini maduuka n'emidaala netwala Haruna tamanyi PPDA tebayita kizeemu mu Luganda akitegeere bwe baali baddamu okugaba pulezidenti amaze okusasula abasajja balaba agenze abagenda ne bagamba nti kati ffe katuwe bakona ba mikwano tebayita mu mateeka agagaba ebintu bya gavumenti wadde baali balaganga abawa abasuubuzi bannaffe naye ffe twalaba ng'engaba yakukuweesa kkono bakugiseeko ddyo nga bo baagala obuduuka obugenda okuzimbibwa be baba buzimba be baba bafuna musigansimbi ebintu byonna babyekolere ffe kye twakola twabalwanyisa nga tugenda mu makooti ne tuwawaabira KCCA ne tuwawaabira wamu ne bannaabwe be baawa kuba wano tuli abantu abatasukka 2,000 abasuubuzi naye bateekayo ekitabo nga kiraga abasuubuzi bali 1,700 KCCA n'ekitongole kyayo genda tebajja ku verifyinga nti bano abantu be batugamba nti be bali mu katale be bagenda okuwa be batuufu kweri be balimu era ebyo bye twakwata ne tutwala mu kooti ne tulemesa KCC okweexecutinga final agreement ne bannaffe abaali bagamba nti baguza akatale nga ffe tulaba baleesa abantu ab'ebweru nga ffe omuntu owa wansi omusuubuzi owa wansi wano mu katale mufuna mpola tayina wagenda kufunira mu nkulaakulana ejjabbo gye baali bagamba gye bagenda okukozesa ate ekyokubiri twali tugamba nti ffe twagala gavumenti gye twesiga bano musigansimbi gwe banaafuna tajja tulabawo ajja tunyigiriza atusabe sente nyingi ze tutayina naye gavumenti bweba yezimba gavumenti yesobola okulaba nti ono omuntu wa wansi afunamu kasaabeera nga abadde ayina akafo mu kureallocatinga mu kuzaawo obujja nga akatale kaba kazimbiddwa omuntu wa wansi asobola okufunamu kati olutalo olwo ne tulutwala mu kooti gye twaluwangulidde era ettaka tebaalifuna mwebale tusabira kakati mwami Haruna ono banange kujjukiza mukwano alaba program bagamba ki nange ku Jennifer ono gwe tulina ye secretary nakugambye nti ye mukumi w'ebyama ebiri mu katale lwaki yawandiika yamanya gundi afuluma gundi mwali gundi ate bibadde bitya banga ye secretary ategera bulungi ebizu bya katale ogambye bitandikira mu Jenda era ne bijja kugwera mu Jenda era bijja kugera mu Jenda Jenda eyina kukola kibyogamba nti Queen singa Jenda ekola kino nekino ebintu bino ebimu bigenda kubanga tubifuma bufumi okusookera ddala njagala maama waffe President Museveni nga we yasalawo obutale budde mu gavumenti ayongere maama waffe mukyala Kisaka amaanyi asobole okukola enkyukakyuka mu Jenda wamu ne State Council okutwaliza awamu directorate tezisinga nfu okujjako ezimu nga directorate ya health eyo yetuyambye nnyo mwami Okero director Okero atuyambye nnyo mu byobulamu wano mu covid simwogerako okujjako okwebaza obwebaza ye muntu yekka avuddeyo mu kesisi yonna najja n'alinnya wano mu katale n'alabanga ebisasiro biyoolebwa obuyonjo weebuli covid tuyina amazzi enteekateeka tutuukiriza SOPs njagala okutegeeza nti Nakasero mu Uganda yonna ye yasinga okuteekateeka obulungi mu covid ono mu butale public markets mwami Okero bakwebaziza nnyo webalire ddala okuva naye nti byonna obikoze ate ndowooza muno temuli yafa mukatale muno temuli yafa twakebeza abantu abasukka mu 7 twasangamu
abalwadde 8 bonna mu bantu 7 bonna bajjanjabibwa ne baleeta wana amabaluwa gaabwe ne tumala ne tubakkiriza tikati muwonye mutandika okukola. Essaawa eno twakagemya abantu abasusse mu 100 wenjogerera kati tenti weeri wali abasawo weebali ebyo byonna nga tuyita mu maama omwami Okero eddagala alitutuusizzaako nze namazeyo ddoozi yange ffenna abakulembeze wano. Haruna nga bwolina ebyama byakatale kano ng'oyise ewa maama bigambo ki byoga nti nze Queen bino ebigambo bwe mbigamba maama bigenda kutuukira ddala ewa pulezidenti oba byosaba pulezidenti abakolere naddala nga gwali mu katale? Okusookera ddala nakutegeezeza nti twagenda mu kooti ne tununula ettaka lino nga kanso yali erigabidde abako n'ab'emikwano genda naye President Museveni akimanyi bulungi nti mu kooti eyo tulina emisango naye yennyini atuwulira tulina emisango ate tulina okusasula balooyazi baffe n'abalala bonna abaatuyambako. Awo tusaba mu nsonga eyo atuyambe ey'emu. Ensonga ey'okubiri abantu bano baali baguze ettaka lino abamu ku basuubuzi baffe ne be baleeta ab'ebbali baleeta ssente ne basevinga ku sublease nga bawa abaaliwo abakulembeze abaaliwo. Tusaba President Museveni ayanguyirize okuddiza abantu baffe bano ssente naye ate bateekewo ne desk enoonyereza kubanga baleeta abantu abatali baawano ne beewandiika emirundi mingi. Kati President agenda kusasula ani alekaani mwalimu okuleeta abantu ab'ekimpatiira kubanga bw'obanga olaba nti abantu basasula 1.8 billion ze bateeka ku akaunti ya State Council. Kati President agenda kuleeta ssente mmeka nga mugamba abantu baali 1,000 agenda kuliyirira baani? Kyetaagisawo okuteekawo desk enoonyereze ekola bali bakola accountability. Ye ssente endala baaziteekawo waba buli muntu yali aleeta akakadde nga mwalina abantu 1,000 ezo ssente ziba over and above ssente ze baateekayo endala baaziteekawa. Ekyokubiri tulina secretary era n'ebitabo bye bibino sebojja kutunyonnyola ng'omaliriza biki by'otereka kubanga abantu tebasasula. Byentereka bye bino byenjogera era bino byonna biwandiiko zino zonna reports zigenda wa Madamu Idi ajjemu byatwalira President Museveni. Bino byenjogera bye bino wano waliwo saving z'abantu abantu baali basavinga ne management enkadde nga balina ssaako y'akatale abaaliwo bagenda ne ssente zaabwe abantu obusente bwabwe obwo babwetaaga. Twagala Idi bamwempowering President Museveni amwempowering ayita abantu abali mu management bazze ssente za ssaako z'abantu eri sublease ate no ssaako omuntu ka saving ne ssente President Museveni yatuwa ssente nnyingi tebazigabira bantu ziragawa zonna bazikolereko accountability. Abantu abo ssente z'abantu baziteekawo kuba abantu bazitubuuza titwasevingayo obusente bwaffe ate ne President naye n'atuwa ne President naye n'atuwa ezize essente ezo zaalagawa baza accountingire bamaffe ate tusaba maama Nankulu ne Gonjerwa nga temunnaba kuwaayo bantu abo ssente adde tuzibasabira baziddiza abantu babeerenga abantu muntu yagenda okwefunira ssente ze nga bwe yazisevinga. Secretary Ochina ekyachogamba President nkyayina kyenkyamugamba mugambe sebo taata waffe President Museveni nanyini ssente tukusaba okutuzimbira akatale akali ku mulembe eno international market ya Uganda ejjudde ebibala ebyo ebisinga wano mu Eastern Central ebibala ebiri wano wamu n'enva endiirwa eziri wano toyinza zisanga walala at a cheap price. Tusobolira nti wano ebintu mubipima mu kilo kituufu tubipima mu kilo kuba gwe mulembe kano katale kazimbwa bazungu era ebintu tubikola kizungu naye kati ekitubulamu kubanga nga n'ebizimbe n'enteekateeka yonna ya kizungu tufaanana ekyo kye tuli Nakasero International Ugandan International Market. Oh, classic one. Yes. Tusaba President Museveni era atuyambe abantu bano COVID abakubye nnyo bw'abakubye kakati akasente ne kagwawo akasuubula naye bw'atuteekamuko kasente ng'ayita
mu saako zetuyije twakola saako empyange twakola weemu ng'ogyeko gino emyoga ne twakolawo saako ate tusaba ne president batuteerewo enteekateeka nga buli poverty alleviation programs eza gavumenti nga bwolaba emyoga parish models ng'obutale nga Nakasero babuteekera enteekateeka nga yo ya butale nabo nga si yafenna kubanga abantu akatale kakola 24/7 kakola kumaca n'ekiro omuntu ebiseera byaba nabyeka biba bitono naye puroguramu ng'eyo bwe musanga wano asobola okwekulaakulanya ate mwangwira agisabe bagituwe nsaba pulezidenti enteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya agikwase bagamba obutale nabo bubeere n'enteekateeka eziri special nga zijja butereevu mu butale nga tezigenze eri mu byalo. Ebigambo by'owulira si byange ebigambo bya Munnayuganda ate ng'olunaku lwaleero tuli Nakasero ekigambo akisabye okusanga bwe nandikyogedde bandige nti Queen yeeyagaliza naye akisabye nti enteekateeka ebeewo ffe twagitandika dda ne tujja mu butale buno tumanye kiki lwaki obutale beerumaaluma endwadde ennyingi ennyo lwaki nze nkiyita bulwadde naye nga kyemba ntegeeza mu ekyo nti lwaki okwerumaaluma lwaki ebizibu bisuse mu katale akatale mwe muva emmere gye tulya akatale omuntu oba tolidde mwattu amaanyi toba nago naye buli kintu kituukira wa mu katale ate omuntu n'okifuna oba okisanze wuwo ku kyalo gy'osula oli aba yakisuubudde mu katale kitegeeza obutale bubeera obubi obanga ebbeeyi y'ebintu y'amaanyi nnyo mu katale mpaka ku kyalo gye tusula ennyaanya emu n'ogigula nusu bitaano naye nga bwe kyandibadde si bwe kyalibadde naye enteekateeka embi nakugambye ekirwadde twakizudde sirimu w'obutale ye genda kubanga genda tetegekangayo nakusomesa skills bantu ba butale kuteeka bye bakola ku mutindo oguliwo wabula beefaako bokka ne babanga tebayambye muntu wa wansi kakati tetufunangako ku misomo seminars tezirimu za bukulembeze workshops naye ng'ate bakimanyi nti nga ffe abakulembeze mu butale bwa Kampala bonna ebyo tulina obifuna tusobole nga tukulembera bulungi abantu baffe nga z'amateeka ga Uganda bwe gagamba naye ebyo byonna tulina bifuna nga tuyita mu genda naye genda yenvundu tusaba President Museveni ayongere amaanyi mukyala Kisaka asobole okubanga asobola okukyusakyusa ne waba tabagobye naye abadde wano amukyusekyuse at least kale amugye wabadde amutwale mu department endala kuba kati bamanyidde nnyo we babadde kyova olaba basobodde okubuzaabuza minisita eyakajja mu nnaku bbiri minisita yategedde atya nti obutale basobola obuleetera market manager akola mulimu ki era genda eyakoze ki ye yamugambye kuba ffe twategedde mu meeting ze babaddemu nejjo babadde mu meeting naye nga DED omwami Luyimbazi asitudde genda ekulibwa mwami Galukande bamwami Bukenya bali mu kubuzaabuza minisita aleeta bamuteekamu ebintu byatamanyi nti market manager kati enjawulo wa market manager ne market master kubanga mu constitution tebiriimu ne mu nteekateeka ya council tebiriimu omukyala Doris Kisaka tabiina byabwe minisita yabijjeewa bana abantu bebeetaaga okukyukakyuka osanga n'omukyala ajja kukyuka afuuke minisita omutuufu afa ku butale ate tumusaba minisita nyabo maama jangu naffe otuyite tukubuulire ebizibu bye tuyina kubanga toyinza kutandikira ku nkyukakyuka ku bakulembeze ng'okimanyi bulungi akatale kano ak'Enakasero abantu baawaayo ssente zaabwe ne basasula ettaka tebannaba basasula n'otandikira ku bintu bya market manager ebitategerekka kitegeeza awamba obuyinza bwa Nankulu ate n'awamba n'obuyinza bw'abantu abantu bebeerondera abantu basalawo Richard mu bantu bonna abaali awo kati gwe market manager gw'oleeta yaani yagenda kuyita wamateeka akyagamuleeta ebigambo bya katale mikwano tebigwayo naye nga tukyabutalagamu obutale pulezidenti akoze kyamaanyi nnyo okulaba ng'omuntu owansi bana ng'abeerako kyabeera naye ate abali muggulu bakoze kyamaanyi nnyo okubeera ng'ate byateekateeka babisuula muguluka lwaki amaanyi bagajjawa maama Amisa Kabanda njagala okubuuza
nsaba nnyo Katonda nze nkufune wadde nga bano tebannakufuna tumanye kubanga ebizibu bino eby'obutale bye bimu kagenderere ng'omukadde akogga obanga wazze kukola program bagamba ki ebigambo ebisinga teba byange by'Abannayuganda okwogera ekyo kye balaba ate era ekibaluma